wangamba oyagala enkoko oyagala tuguli nkutwale ogule engoye empya kakati mbadde njagala kwebyo n'okukyala ewa mulundiwo ekintu kimu kakati olaba kati nedda sente buli kimu weekiri nze njagala olondeko olaba kakati enkoko otugenda girya lunaku lumu tukyalina Krismasi nyingi ennyo ez'okulya naye kati njagala olondewo kakati olaba njagala olondewo either tunkutwala out no shopping oba ebyo okukyala ewamu embiveeko nawe hani lwaki okukyala tuba tukuzaayo tulondeko ekimu ku ebyo gwe kiki oyagala nze okusalawo nkuwadde gwe nankulukulu ate lwaguno omwaka okukyala tujja kukola wakyaliyo Krismasi nyingi naye nze kyembadde ngamba ku bibiri olondewo kimu either tuli akawunga tukyale oba si ekyo tuli enkoko nkutwale ne shopping hani okalubiriza ebintu ebintu bya Krismasi bya bitinyi tebisobola nakukulemesa mukolo kubaawo mukyala nze nkulesa osalewo era bw'osalawo nze ngamba ku bibiri tukoleko kimu